mbagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera. Oluvannyuma lwa Acram Gumisiriza okuloopa Bad Black ku poliisi ya CPS ngali wamu ne mukyala we ku lusumu, munnange ono avuddeyo n'akola vidiyo endala nti olunaku olwaleero olw'e Mande lwe baali bateesezza okukwatiramu Bad Black bagenze okumunoonya nga taliiwo. Era ono mu bubaka bw'ataddeyo agambye nti bafunye information nti Bad Black yadduse n'afuluma mu ggwanga. Kati ataddewo obukadde butaano eri oyo yena yenna anaagenda maaso n'okubeera nga abawa amawulire agakwatagana ku Bad Black. Acram bw'atyo agamba tegujja kuggwa weegutyo, alina okukwata Bad Black. Jukira amukazi we ku lusumu yagamba nti byonna byonna byalikoleddwa, naye eky'okuvvoola omwana we, eky'okutyoboola eddembe ly'omwana we. Jukira mu katambi Bad Black yateekayo yayogeranga agamba nti omwana wa ku lusumu gwe yazaalira muzaata nti si we, era kino kyagamba nti ekintu kyagenda maaso n'okubeera nga kimunyiiza, era n'ateekayo akatambi okumulabula ate Bad Black n'ateekomako, wabula n'agenda maaso n'okubeera nga ayogera ebikikinike n'ayogera ebisingako ku ebyo bye yali yakamaliriza okwogera. Ebyo byaliwo naddala wiiki ewedde, era ne batusuubiza nti ku lunaku olwa Mande ejja okubeera nsalesale ey'okukwatiramu omukyala oyo Shanita Namuyimbwa, ffe gwe tumanyi nga Bad Black. Bad Black naye mwattu, era yateekayo omusanga ku poliisi y'Ekira n'agamba nti naye aloopye omwami oyo Acram Gumisiriza ng'amutaddeko omusango ogw'okumutiisatiisa n'emirala. Munnange byebyo byaliwo. Weninwaji akatambike ng'agenda maaso n'okubeera ng'atabukira omuwagizi eyagenze maaso n'okubeera nga muweeweeta ku bisambi. Ono yavuddeyo era n'apostinga n'agamba nti ye kikafuuwe okulekeraawo okwambala nga waayagala. Agamba nja kwambala bwe nti gwe kiruma yette, dembe lyange okwambala nga we njagala, oba nkunama nkuname, we kiba nga kyekimpe dembe ekyo tebibakwatako. Kale byebyo nze Sigamurishidi.